nga tannasimbula kuva mu maka ge Galuga ku luguudo lw'Entebbe, omubaka wa Budandawe West mu Parliament Nathan Nandala Mafaabi akwatidde ekibiina ki FDC bendera ku bwa pulezidenti. Asoose kwogerako naffe n'alaga obumalirivu bw'alina mu lugendo lw'ayolekedde. Twetaaga tukole ebintu ebyo binaawa Abannayuganda ssente mu nsawo. Era Abannayuganda bwe banaabeera ne ssente, Uganda egenda kubeera bulungi. Tezirudde busa ne yessa mu ddene okwolekera ebiweeza ku kitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda okusunsulwa ku kifo kino. Ono abadde awerekeddwako mukyala we ne banna FDC wakati mu kusaakaanya. Obwedda atambulira mu luseregende lw'emmotoka nga bwe bagenda nga bakuba eŋŋombe nga kw'otadde enduulu. Bw'atuuse eweeza abakuumaddembe okubadde poliisi y'ebidduka ekkakkanya obujagalalo n'amagye basoose kumutangira kuyingira n'abawagizi be okumwaza n'okkakasa nti omuwendo gw'abantu gwazze nagwo gwegwo omutuufu ogwamulagiddwa. Oluvannyuma lw'okuwaayo ebyamusabirwa eri akakiiko k'ebyokulonda, ono asunsuddwa okuvuganya ku kifo kino. Ng'amaze okusunsulwa, Nandala ne banna FDC abalala beetadde mu ddene okwolekera ku kisaawe kya Kampala Road ekisangibwa e Butabika mu divizoni y'e Nakawa gy'abadde ategese okusinkana abawagizi be. Mu lugendo lwe abadde awerekeddwako abasirikale okuli abamuweereddwa akakiiko k'ebyokulonda nga kw'otadde n'abalala ababadde batambulira ku ppikipiki okakasa nti takyusa kkubo lyamulambikiddwa. Bw'atuuse ekigo ku Entebbe Express, ono asoose kuyimirizibwa poliisi ng'emukugira okweyongerayo n'abawagizi be. Ekiddiridde kubadde kuwanyisiganya bisongovu. Bw'atyo yeeyongeddeyo ku Northern Bypass okuyita e Kaleerwe n'adda e Nakawa Kireka, bw'atyo n'atuuka e Butabika ng'awuubira ku bawagizi be. Nga zikunukiza okukola ssaawa 10 ez'olweggulo akwatidde ekibiina ki FDC bendera ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga atuuse wano ku kisaawe kya Kampala Road okwogerako eri abawagizi be era nga yanyiriziddwa abakulembeze b'ekibiina ab'enjawulo. Wakati mu kusaakaanya okuva eri abawagizi be n'okusanyusibwa abayimbi ab'enjawulo, Nathan Nandala Mafaabi ayaniriziddwa abawagizi be ababadde bamulindiridde obwedda. Twogeddeko n'abamu ku bawagizi be ne batubuulira biki bye basuubira mu muntu waabwe. Tagenze kolola eri embagaga eri azze eno gye tuli abasiika okwagala saavisi ze ng'afuuse pulezidenti. Era tusaba Bannayuganda mwenna tumuwa akalulu. Ye muntu asinga okuba n'obumanyirivu ate era n'obusobozi okulaba ng'atwala Uganda kulijja mu ddaala eddala, okuteeka mu ddaala eddala naddala mu bintu ebikwatagana n'ebyenfuna. Mu bubaka bwe ng'amaliriza okusunsulwa, Honorable Nandala Mafaabi era nga yakwatidde ekibiina ki FDC bendera asuubiza nti yakutandikira ku by'obulumi kw'ossa n'okulongoosa ebyobulamu. Winnie Tessa Nakayinja, agafeeyo ku Spark TV.